بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تند ما جفق الله تبارك وتعالى أشتوى الدبو وانغازي تمسبة الله تبارك وتعالى تونجيرو كمانيا ato kumanya uko kwetu twize kutugase nafe tugase nabo ne banafa balla mukumanya kwa foko obutamanya kibi obutamanya burwadde bwamanyi qillatul ilm obutono bwo kumanya kyeshimu kubirwadde ebyamanyi bimenya omwana adamu walukisemu kama fi sallallahu alayhi wa sallama yali agenze Kuba, masjidi Kuba, na asalirayo waliyo darasa, agenda okumaliza darusu okufuna wabweru nga mu parking ensero ye teriiwo ezabalala weziri tulifena yazi ku kyalo kirala kye Kuba. Wakati we Madina ne Kuba waliwo mailo zinga satu natuukawo naga bavubuka baliwo batoototo nti munoonye ensolo yange ensolo edda zebatambulirangako zabanga ne parking wotuukawo olaga ng'ogisiba ku nkondo kubanga y'okuba nti ensolo watogisibye mu kubanga enoonya obwokulya ate egenda yeeyongerayo nga temanyi kitigugino fulumayo ogende wajirese enzo kwe mazo tuke ekibuye mukutambula tambula nga inonyo obo kulia kati bwe tambula omugwa guno guli ku nkondo ne gukomba nga eyimirira enonyezaawo neri yakutulayo enkondo negenda avuuka babiri basatu ne bayingira eddungu banonye ensolo ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba tuseyi wala muddungu banonye bakebera ne basanga omuyudaya afuga nsolo ye nabo bali kuzaabwe abaye kiki ne omugaa tunoonya nsolo ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tugenze ova muzikiti nga teriiwo oyagirese kale laba laba abantu nga bano batalina magezi omuyudaaya ayogera oluvaawo nga bagambwa ayogera ne Jibuliru ne Allah ebyo nze nga nzikirize oyo mulimba owayogera ne Jibuliru ne Allah lwaki tamanyi nsolo ye weeri okumenya mmwe abavubuka bonna basatu bali basiraamu bapya nga irimu yaabwe ntono musajja ono alina poyinti gwate oyogera ne malayika Jibuliru alaihi salaam owuliziganya ne Allah gyali waggulu amanyi buli kimu wekiri lwaki otugala tunoonya ensolo yo mujje tuddeyo ne baddayo ku muzikiti kati ye nabi bwe yatuuka wabweru nga tewali nsolo n'abaaliwo bonna ne badda mu muzikiti ddalasa neddamu baba bali aho nga balenzi batuuse mugirese nti aaa akiba kimukomyewo ne balondako omukalukalu waba nyonnyola gwe nyonnyola omukalukalu naagala tubali tunoonya ensolo nitusanga omusajja n'atugema ebigambo ne bitumalamu amaanyi agwe mazima tibiruwa baba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayogera ne Jibuliru malayika awuliziganya ne Allah tabaraka lwaki tamanyi nsolo yo eri bwatugambye ekigambo ekyo netulaba nga tumala biseera byaffe wandibawo obulimba ku ye oba eno gye tuva nabi nabagamba sallallahu alaihi wasallam muddeeyo mugende nabalagirira ekifo waliwo ekiwonvu bwekine bwekiti waliwo muti gw'entende ensolo eyo yadde eyitawo olwokuba nti beeri ekulayo omugwa gwavayo n'enkondo yajjirako enkondo yalookinga mu muti muti ate guli mu kinnya bwe kiti kati enkondo yali erinawo eraalidde nga ensolo erwanya bweti esikayo omugwa egende nga tesobola nawe mugende awo omujja gisangawo omujja gisanga ekigiremeseza okuvaawo mugwa gulookinze kuliko ekikondo kirookinzeyo mu muti kiraalidde ne bavuga ensolo zaabwe ne bagenda mu kifo baali bantu ba kitundu bamanyi bulungi ebitundu
weyabagamba wenyini webalaga bagisanga eri mu kulwana n'omutwe gwayo ekuleyo omugwa. Nibagira ne bataguluza omugwa gwali gulalidde n'enkondo yagwo ne bagijjayo ne bajja nayo. Guba kuba mulembe guno yandibadde abagamba nti mugende mugambe omuyudaaya nti nze ndi mazima wanvu. Naye ate ye ebyaddakawo tiyabinyeganako. Ku lwaki? Yamanya nti bano webadde balwaziza emitima nti wabayogera ne Jibuliiru. Lwaki tamanyi nsulo weeri? Bali bamaze okufuna obukakafu obulaga nti ayogera ne Jibuliiru. Si bwe guli? Kubanga webadda bamugamba bugambi kyo oli musajja kyabagambye yeena balagiza weeri wennyini ne pulobulemu gyeyina n'agibagamba. Ekyo nkireese okulaga nti olubeerera okumanya okutuna okukola ki bayinza okusulamu akagambo katono ne kakukyankalanya. Kubanga nabo bali basiraamu bapya omuyudaaya bayiwamu akatwa katono bwe kati kate akiida bazisuulebwawo bagende. Kale olubeerera omuntu gy'okumya okusoma ennyo gy'okumya okugaziwa obwongo ng'olwaliro omulembe gwaffe guno gwe gw'olimu kati ekyasa ky'olimu kyagezesebwa n'omusajja omusemi w'edduwa lukulwe. Ekyo kigezo era ebyo birina okubaawo mu umma. Tulifena idha ahaba llahu qauman ibtalaahum kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Allah bw'asiima ekibiina ky'abantu akifokeramu ebigezo, omulembe gwe agussamu ebigezo bingi alaba abalina imaani yaddala ne empatiko bupatiise y'olujjulungu. Idha ahaba llahu qauman ibtalaahum inna ashadda nnaasi bala al anbiya thumma al amthal fal amthal. Abantu basinga okugezesebwa ku nsi kuno be bannabbi. Lwaki? Imaani weekuma obungi n'ebigezo we bikoma. Teri afuna kigezo kya nnabbi. Allah aiza kukugeza kigezo kya nnabbi kuba tusobola kukiyita kizitowa nnyo, si bwe buzito bwa bukkiriza bwo. Nziramu okutegeeza gwe muna ng'atudde wano mu shariya tukkirizibwa ogende wa muno n'omugaa nsomera ku dduwa binkutte. Embeera ennaku zino nzibuzibu, emirimu tegitambula bulungi mpa ku dduwa. Yennaku obweyabye tibakusengako ku ddiini, akusengako ku iman, akusengako kunyweza sunna za nnabbi, akusengako ku bujjumbize n'ogenda omugaa nti mpa ku dduwa binkutte. Kikkirizibwa naye tetukkirizibwa ittikhadh shakhsun khas okuteekawo omuntu ali special nga gyetukuŋŋaanira n'atuwa edduwa. Tetukkirizibwa era nti oyo watasoma dduwa zaffe tuba tufaafaganiddwa kuba kusiraana. Kubanga adduwau ibada okusaba kuba kusinza. Ebimu ku bintu ebisembeza omwanadamu ennyo ennyo okumpi ne shiriki kwe kusaba. Biringa bisatu: kusaba, malaalo, ogenda okulambulalambula malaalo ebyo by'otabyegendereza bikutwala mangu nnyo, bijja mangu nnyo, bizanyira ku akida yo tawhidiyo nebigizanyirako. Byakwegendereza nnyo okusaba n'ebijja, ate bw'otuka kubijja ne gujabagira. Kubanga nakati tutwala abantu e Makka ng'amala kusiibula bijja, tuyinza kugenda safari eyo nayo nanga bajjajja tebamanyi, onoogenda n'obategeeza wali alabanga ekyokusaaga. Mushariya tetutiiti bya malaalo gaddaawo emyaka asatu ana oyo jjajja wa mwoyo, oyo jjajja wa mwoyo yebasaawo tukole ki? Tulifena mu malaalo gonna agali ku nsi yonna, amalaalo agamanyikiddwa bwe gali amaziito gali ga mirundi ena mukama waffe sallallahu alaihi wasallama, ga mirundi esatu sallallahu alaihi wasallama, Abubakari ne Umar radiallahu anhuma. Khalas amalaalo agakweka lwa shiriki. Naye nga abazito abali awo bali bameka? Abazito abali awo wakati awo.
mubanabbi bonna Allah yalondayo ntana ya nabbi ogu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nemanyikwa weri nti ogiraba evaawo era bwogenda kati abagenda okulaba entana ya nabbi tebakyalina mukisa gugiraba basawo entimbe olwa shiriki mu 2000 nga tebanateekawo ngaolaba ejjinja emirannamiro n'ejjinja emitwe etwe musenyu tekuliko wadde teyiro wadde half brick naye nga yenkanika ekitiibwa niwe olwa shiriki omungi niwateekawo entimbe oli omusajja manya abagagga bebasinga ebizibu mu nsi yonna teri muntu alina bizibu ku nsi kuno nga mugagga ajja wandisa akapapula koliko ebizibu byakakasukayo ku ntana ya nabbi bwati ekyo bakiyita batya ekyo okuwandika ebizibu ku kapapula nebikasuka ku ntaana shiriki kiba kitegeeza nti ali mu ntaana eyava eyabisome ha budala budala ya rabbi kale mbirabye bino nyina bikolako tuli fenna mu bannabbi bonna waliwo entaana endali za bannabbi eziragibwa ne ku intaneti oziraba bw'osakinga Idris nabiyullahi Idris bali togunfa ogunene mu ntaana ya nabbi Idris oyo katemba nejjidda waliwo ya nabbi Adamu alaihi salaamu katemba entaana mushari emanyikiddwa weeri ya mukama waffe sallallahu alaihi wasallam nabiyuna Muhammad abanene abasigadde bonna Abubakar Siddiq Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhuma wa arda babiri bas olaba ne bannaabwe abazanyira mu buzito bwabwe nabo tetumanyi we bali Abubakar Uthmani ne Ali nazo Mungu yazibuza bonna obazanyira mu weight yeji bwe ba super heavy weight bonna bakubira ebikondo mu buzito bwe bumu niyo aba babiri Allah nazijjawo shiriki ekimu kubireeta amangu ennyo omuntu okubanga akola shiriki malaalo era nga tukyalina obulwadde bw'amaanyi okujja mu bantu ekigamba nti bw'ogenda okulima ebijja ofuna emikisa bizinesi nezitambula bulungi oyotalima bijja oyo agenda kubonabula n'ensono era gye bali nabeera eyo ensi nemukwata n'akwata abaana basa mu mmotoka n'abatwala ku bijja ne balima mu kiki twagala ensi etute bajjajja si batereevu baatunyiigira bebagaba emikisa okulima ebijja nga kuko okubirima birabike bulungi tekina buzibu mu shariya naye kalumanywera ali awo okubaamu nenzikiriza ega nti buliwo birima ng'emikisa gitangaala nedduwa okusoma edduwa kintu kya bulabe kyakwegendereza olw'ensonga nti kyangu nnyo omwana adamu ono okujja obwesige mu Allah okujja okwesigamira Allah neyesigamira omuntu ono amusomedde edduwa nze obulamu bwange bwonna kati mbukwasiza seekono era ebizibu byange yabimala abaffe oluba wesigamidde Allah otandise kwesigamira kitonde kinno ekiri emmere nekigenda nemmanju nga ggwe ebyo bigezo tusaba Allah tabaraka wataala atuwe omutima oguyita ebigezo ninga omusajja oyo asoma edduwa wakwegendereza nnyo kizibu nnyo okulaba obubiibwe bwe buli era bagenda yakugamba nti kakati ezo rabbana atina fi dduniya hasana zemusoma naye zasoma eyo Qur'ani gy'olaba buli omu asobola ogikoleramu kyayagala kasera nga amanyi okunnyonnyola Qur'ani gy'olaba osobola okukoleramu byoyagala n'obuuza abantu ng'oyisa emisala gini mu Qur'ani ogiraba eno aya eno otegeeza kino n'ekino n'ofuna bakugoberera Umar ibn al-Khattab yatuma sahaba omu mubasajja abayudaaya nga bagezigezi namugaa tebasomera Qur'ani tebasomera Qur'ani bagenda kukozesa magezi malala kubanga kasi n'oludda mu Qur'ani bagenda kukuleka bajja kurizoninga bakuleka ejo ne Qur'ani babalekawo mwenna tulifena gwe kimanyi nti waliyo aya mu Qur'ani gwate kuyita omukafiiri nga gwatudde wano nange tuli bakafiiri abolulango abatagambikana akabalungi ennyo ate abakafiiri nzingezako okulaga nti Qur'ani solo gyesembesa wonna woyagala ate n'oyitawo nam waliwo obujulizi mu Qur'ani nga ffe bakafiiri number one
era nga bwetaba mukafe terijjana. Ndeeta obujulizi na amasanamu yali agogerako mu Quran ebibumbe yaleta amasanamu yagamba nti waqad umiru an yakfuru bihi, abantu bali mukufunamira amasanamu ngate babalagira bagakafuwalire gutukafuwalire amasanamu togawakanya bwetu wakanya amasanamu terijjana, olina okubanga oli mukafiri namba 1 ku masanamu okufuna ejjana. Omukafiri asookera ddala ku byensaasi yalina ejjana, wakanya ensaasi katoba mukafiri, bwe nkwita omukafiri bamusobya mu aya eyo, kubanga oli mukafiri wamaki Quran osulo gikozesa kyonna kyokola ki nonyonyolo linakitegeera bulungi naga nti abe tugende sefu. Nam katuli okugamba nti edwa zennyini zemusoma rabbanati na fiduniya hasana oyo zagira ki zasoma ebyo tugamba nti kale naye oyazanyira twali tulina omusajja omu gwe twali tutunulidde wano emabegako awo ng'ensi yonna gwe tunuulira ngaomubi ennyo, akkiriza riba, akkiriza okuwasa batali basiraamu, niye ate ono omubi nnyo kubanga onazanyira ku tawhidi kali kaana. Ono mubi nnyo nnyo azanyira kuki ate buli tawhidi wavaawo tuba musira. Omuntu okuŋŋa nti agenda eyo gye basomera edduwa mu ekyo ekitundu, ono naŋŋa nti ye agenda muwanze n'okusula mu kidongo nga bonna bazze kunsaba ssente, ono wanze n'omuwa agenda asula eyo paka bunaakya kubanga ye agenda kukola bukozi zambi tawhidi we tagenda mukwatako. Oli agenda eri azanyire ku tawhidi we esawa yonna gwerawo ddala n'asigaza zero ng'obwesigamu bwe n'okutegeera byonna ategeere ono Allah yamuvaako dda. Era oli okugendamu eri mu dduwa agendamu mu kidongo oba asuzeeyo nnaku ssatu letuna buzibu manaakola tawubu kubanga ono yaali ku mazambi buzambi tali ku aqida tali ku musingi gw'eddiini atagukutte nako. Tugenze ku Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah omwami ono Muhammad ibn Ismail al-Bukhari enzaalwa ya Uzbekistan eyamanyikwa ennyo n'erinnya lya Bukhari naye nga amanyaga g'obuzaale Muhammad ibn Ismail, mwaka 1904 gwe yazaalibwa rahimahullah, yali mukyasa kyakusatu, obulamu bwe bwonna yabuwaayo ku irimu ya hadith. Ojasanga balanga obulamu bwonna yabuwaayo ku irimu ya fiqhi, osanga omulanga obulamu bwe yabuwaayo ku irimu ya Quran, oba ffe twabuwaayo ku yaki simanyi. Tuzze tumutunulira enfunda eziwerako. Ekitabo kye ekya Sahihu al-Bukhari yuaddu kitwalibwa okuba nti kyekiddirira Quran al-Karim mu bitabo byonna ebiri ku duniya kuno. Kyekiddirira Quran al-Karim mu bitabo ebiri mu duniya byonna ng'obigasewamu eby'eddiini yaffe ey'obuyisiraamu n'ebye ulumu al-ukhra irimu endala biology, chemistry, kubala twala tugende. Ekitabo ekya Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kirimu kiti kyakyo. Twamwogerako ng'omusajja atali muwarabu kubanga niwaffe bwe tukakusoma irimu twekwasa nnyo olulimi. Ono omusajja mu Russia nga Russia tebannagiyuzayuzaamu naye kati bagiyuzayuza abazungu. Abarussia tebogera lulimi luwarabu balinga ffe boogera birimi birala, naye ekyo tekyamulobera kuba musomi wa irimu. Just yayina ekyenjawulo yali amanyi kyeyayagala yali yeetaaga, yayina kye yali yeetaaga n'akiwa obudde. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah mu bitendo bye byeyalina ebyenjawulo ebyali bimweyawulidde mu buli kiro yazukkanga emirundi nga 20 mu kiro kimu. Yasulanga n'akawandiiso ke niwawandiika
nga bafuna ekirowoozo kyalaba nti kiyinza omuzimba muyirimu ng'akiwandiika, kubanga osobola okufuna idea nga nungi ekugasa neweebaka, ogenda okuddamu okuzuukuka nga togijjuka n'oginoonya mu mutwe neebula neetaddamu kujja mpaka kufa. Ngibadde esobola okukugasa negasa ne umma yekyovulabwe yafunanga kyonna kyeyafuna ng'akiwandiika, kyeyafunanga kyonna ng'akiwandiika. Bano abasajja abatusokawo abalongoofu tewaliyo mulembe gugenda kujja kubenkana, wabula buli mulembe oguvaawo ogugenda okuddamu okujja guba munafu. Tulifena yawandiika ekitabo kye kibaita Sahihu al Bukhari, n'abamanyi abala ne bajja ne bawandiika ebitabo byabwe bingi mu irimu ya hadith, n'ebyo byonna byonna buba bwana ku kiri ekikye. Ensonga olwayo tulina abadokutuuru, bw'olaba ng'omusayi gwaita dokutuuru mu irimu yaffe ey'obusiraamu aba ina diguli ssatu, esooka n'asoma emyaka ena n'afuna diguli esooka n'agissa wali, n'addamu namasitalinga n'abako kyamasitalinga, ayinza okumasitalinga qismu lfiqhi omuteeko gwa fiqhi, ayinza okukola masters mu aqida mu tawhid, ayinza okukola masters mu tafsiri lquran alkarim, masters asobola okukola n'abako kyamasitalinga. Then n'addamu egyo myaka etaano, n'addamu n'akola PhD ya myaka emirala etaano ng'afukadde okutuuru. Naye baddukutuuru be tuliyo ne ba ustaz olwaleero teri asobola kuddamu kuwandiika kitabo kivuganya kino ekya Bukhari, ate alina bbaluwa ya P7. Naye Bukhari tomwerabira nti yafuna omukisa n'agwa mu abo nabbi be yayogerako sallallahu alaihi wasallama mu hadithi eriwa khairu nnaasi qaruni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Abantu abagenda okusinga obulungi ku nsi kuno be bali mu kyasa kyange nze Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyasa giba myaka 10, tewali omulembe gugenda kujja gwenkane basajja b'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obulungi bwabwe si bwa face, thalathatu umur, ensonga ssatu: al iman, tewali omulembe gugenda kubenkana mu bukkiriza; al ilm, tewali omulembe gugenda kubenkana mu kumanya; al a'mal as-saliha, okulongoosa emirimu, tewali omulembe gugenda kuddamu kulabikako balongoose emirimu gyabwe ng'abasajja abali n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebyo bisatu tewaliyo bugenda kubenkana, tegubangawo, teguliwo, tegwitibaayo. Khairu nnaasi qarun, abantu abasinga obulungi ku nsi kuno bempangadde nabo nze sallallahu alaihi wasallam. Bwe yamulaga nti thumma alladhina yalunahum, ekyasa ekinabaddirira, ekyasa ekiddako mwe muli baimaamu, baimaamu Maliki, baimaamu Abu Hanifa, baimaamu Shafi, baimaamu Ahmad. Tulifena thumma alladhina yalunahum, n'ekyasa ekyokumeka gye myaka bisatu. Kati Bukhari bamuzaala mwaka 19 mwemeka mwena nga bagenda okuyingira ekyasa ekiddako, naaba nga yafuna omukisa okuyingira mu byasa al qurunul mufaddala, ebyasa ebyasukkulumizibwa ku binnaabyo mu irimu, mu iman, mu kulongoosa emirimu. Abo tebagenda kwenkanika, na ebyo byasa bimeka ekikumi ekisooka omuli basahaba, wafa ne bagwawo ekikumi ekyokubiri omuli batabe, wafa ne bagwawo ekikumi ekyokusatu omuli batabe tabiina. Nabi yamalayo naga nti thumma yaati qaumun la khaira fihim, oluvanyuma bajje abantu nga temuli kalungi. Amakulu ebyasa ebigenda okuddawo yakuba omusitali munene, waati ebyasa ebigenda okuvaana okuddako eri kikumi ekiddako, ekikumi ekiddako, ekikumi ekiddako, bayabayaba. Kati Muhammad ibn Ismail al Bukhari yabafuna omukisa azali omwaka gwa 1990 mu byasa ebiyitibwa ebyasukkulumizibwa ku binnaabyo, bisukkulumizibwa mu ki? Mu irimu, mu bukkiriza, mu kulongoosa emirimu. Bali abasajja bali bakola emirimu, bali bakozi ba miki? Tebereza omusajja agenda kuwandiika kitabo ekyenkaniddeawo obunene,
naye asula mumuzikiti talina waka, talina waka watudde, talina library. Fituna library waka obutuula nogati kati ntudde byonna wano, kalamu wano, mpapula wano, nankani byonna wano, stapling machine byonna webiri ogira bugiza oti nosikayo kino nogira bwoti nosikayo kino etala eri wano bweti notandika okola nekituwandiika yewandikirako ne ku mwezi mu biseera ebimu ngaomwezi gwaka nnyo munaku enjeru nga wandikira ku mwezi madiina awo mumuzikiti gwa mukama waffe sallallahu alaihi wasallama buli hadithi yonna gyolaba mu kitabo kya Bukhari eriko erako ezi bbiri tariqatahu fi kitabati lkitab ekkubo liri yakozesa nga wandika ekitabo kino bwe yafunanga hadithi nam ngaatunulya gwagisomyeko ng'anoonyereza gwagisomyeko ono amunoonyereza yagisoma kwani oyo gwe yagisomako lini nga amunoonyerezaako ng'agoba cheini mpaka ku mubaka sallallahu alaihi wasallama singa muabo bagenza ono yasoma kugundu ono gwe basomako ono yamanye kubako nti yaliko omuyimbi eyo hadithi ng'agiteeka wali wabbali kubanga mu cheini mulimu omwononefu ekkubo liri yali akozesa okuwandika hadithi mu kitabo kye bwe yamalanga ogoba cheini n'agigusa nga yonna erimu basajja thiqat abijjibwako irimu ngayimuka afuna wuzu nga ayimuka asalira kabiri mu rawda muzitigwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ngasaba Allah tabaraka wataala hadithi eyo egase umma bwe yamalanga era kabiri ng'agiwandika emu bweti buli hadithi erikeera kameka kyetuva tugamba nti ebyo ebyasa abantu abaalimu mukola emirimu emirungi baali wala wala okunoonyereza biyografi yokka yokka ey'omuntu omumanyi ebimukwatako ekyakusaaga ekyo ezimu zikutuka kutuka taimu etuka nga tetumanyi awo tetumanyi byeyakola tetumanyi oba yaliridda waawo nam era bagamba nti nivaamu lmadrasa inda albukhari ensoma ya Bukhari weyabanga mu dalasa ze ng'atudde okusomesa yalina dalasa nene e Madiina awo ensoma ye yonna yonna irimu ya hadithi manya bwagendanga mu dalasa ya Bukhari n'otuula mugenda kwogera ku irimu ki waliwo omusajja bwati ne bwati alina hadithi gyayogera niye omusajja kennyini ono yali yali alunda bisolo twagenda omwetegereza nga yabbako olumu ku nsolo y'omu ku basajja balundira kati no hadisi ebyo nga olubeerera abeeramu ebyo nivaamu ye yairimu ya hadithi kulaba hadithi lugijje kwani ono era cheini gye yasinga okuba nga yesinga okuba nga yeyeesigwa olujegere lusinga okuba nga lunywevu olugatta paka ku mbaka sallallahu alaihi wasallama hadithi bubanga eva ku imamu Malik bun Anas nam nga imamu Malik bun Anas ajija ku Nafe maula ibnu Umar nga Nafe maula ibnu Umar ajija ku Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ate nga Abdullah ibn Umar ajija ku nabi sallallahu alaihi wasallama eyo bajita silsilatu adh-dhahabiyya golden chain kubanga bonna abalimu bazito nam imamu Maliki tumanyi mukugu wa irimu yaki efiqhi waba kutte mu kintu aba musajja hadithi agisobye kwani Nafi'i yali shamba boy wa Abdullah ibn Umar omuvubuka gwaitanga Abdullah ibn Umar wazaliwa Umar ibn Khattab bwe yakula yafuna ku sente nafuna omulumizi w'engamiya we waka nga bamuyita Nafi'i naye olwokuba nti Abdullah ibn Umar yali mugezi ye mugazi nnyo mu irimu ono mukulunda engamiya ziri tekyamulomera ate kuba nti ate neirimu ajja n'agiganyirwamu ati mwana ti oluvannyuma najja wa mugaso nnyo mu umma muno oyo Nafe yali shamba boy makaga gw'omwami ono Umar Abdullah ibn Umar tulifena olwo lujegere nga bwebaliko ku hadithi eyo eyo ng'asala busazira akabiri ng'agitonyeza kubanga bonna thiqat bamanyikwa nti teyalabwa kuno lunaku nolumu ng'ali azaamanya teyalabwa kuno lunaku nolumu ng'ali mukalibule tulifena munaddiini omulungi
okubeera awo nga banyumya buli topic gye baliteo nga ogimanyi ekyo kakyuka tumala okujjamu obwesigwa obanyumya omupiira gwobasinga ogutegeera emmoka z'empaka nobasirisa n'ozinyumya we baleeta ebyobufuzi nobasirisa n'obinyumya emundu eziri mu siriya nobasirisa n'onyumya era tutandika okugana naye waayo ono ye buli kimu yakimanya ono alimbaga si yatulimba bulimbi oyo ekivaamu nga nebo ogenda kwogera mazima tulowooza ebyakalebula ebiri buli kimu gwokimanyi weri omwanadamu nga ye yakula bwatyo mwezira kuleeta mawobo olusulawo topiki nga basirisa ng'agisumulula mba muliawo ne bayingizawo endala n'abasirisa ako sikaboneka bannaddiini kubanga gyokomya okwogera nnyo bwoti gyokomya okutulimba naffe kenyini newoba obimanyi kituufu tayimu etuuka nitukujjamu ki obwesigwa ye nno ate bwekituuka kufa abawalimu ne gujabagira omuwalimu takkirizibwa mumaze okusala isha nofuluma nosanga abavubuka bali awo banyumya siriya emundu siriya zeerina nawe neweegatta muli gwe tokkirizibwa omuwalimu ye gweyitawo obuyisi tuwe esalaamu genda gwe tukusuiramu tuwayirimu ate bino byagazaaki gwe tulinde bwe tunajja ku kituuti eyo one bino biveemu tuleke niye osanga ate omuwalimu yayingiddewo bonna ate babamutya balina osirika ssebo nga atandika kusumulula waliwo gye yaguze kuba kilomita 15 waliwo ate n'ennyonyi bweti ebulira mu biroomu oba obimanyi bibyo tubitunyumiza ffe tubifena kati ye Muhammad ibunu Ismail al-Bukhari ekkubo liri yakozesa nga okuwandika ekitabo kino hadithi yonna era bwogenda mu Bukhari ojja kusanga nga hadithi baka bantu nga 6-7 naye bonna b'6 amala beetoloola buli omu n'amumanya akawonvu n'akagga era yayita system nga singa gwe otugamba nti wasoma ku Abi Hurayira eggwe owa mulimba kubanga Abu Hurayira yafa tunnazaalwa muirimu ya hadithi tuwatitwala bigambo byo tewaliyo bantu basiba nnatti diini eno nnyo nnyo nga basajja bairimu ya hadithi baagala nnyo ekintu ekiri pyuwa twegaddeka kutubuzaabuza sibu tubifenna mu bimu ku byewuunyisa bano abazimba emizikiti ne bakola bugurupu bakunganya sente yogera nti eno hausi Abubakari eno hausi Umaru eno gundi omwezi ogugwako mwanjule bwakugamba nti okujjawo nga mukakasa nti eno hausi ya Abubakari yegenda osinga kubanga Abubakari ate bamusinga bati oba si kyo mutume mannya malala ekyo agumugaveeko mugende okwanjula nga omwezi guweddeko nti hausi eno eresemeka ali alesa obukadde bubiri ate Abubakari kamu ali yasinze Abubakari kisoboka ekyo bali mwagala kubajja mu bifo byabo mutume mannya amalala Saad ibn Abi Waqas Zubair ibn al-Awwam Abu Ubaidata Amir ibn mutuma amalala wegali mangi tegaggwayo abo abana mubaveeko abasajja bairimu ya hadithi tebasaaga era ekyo bakigoberawo inter houses amasomero gasamba emipiira waliwo gye bata Abubakari waliwo house ekisulo bakita Abubakari ekisulo ekirala Umaru okujjawo nga mukakasa nti kiki ekya Abubakari kijja okuwangula omupiira na wesiba si kyo mutume mannya maki malala eyo agumugaveeko abairimu ya hadithi banyweza nnyo natti muirimu na kati ye Bukhari ngaakunoonyerezaako gwagambye nti byakusomako hadithi naye nga gwogamba nti wamusomako ko alaba wakati wo naye gwomwaka gwe bagamba gwe wazaalibwamu ono yali yafa kakati kakati ate ono abijjawo ono onaakola ki abijjawa eyo nga sukaa giteeka wabbali gwali mulimu munene era okuva yaleeta nivaamu eyo sisitimu eyo nakati ekyakozesebwa banne bonna abaddako ye yaleeyinga emisingi egyokunoonya hadithi ogifuna mu butuufu banne bonna abaddako batambuliranga ku sisitimu eyo tulifena so nga ate wadde yakunganya hadithi kubanga kyatuka ekiseera nga alina 7 egya hadithi naye teyazimalaayo teyakola ki era kyola ojja soma hadithi ngaeri mu Bukhari ne Musilimu bagende nti muttafakun alayhi Bukhari ne Musilimu bagyegattako
atosanga hadithi nga ganti limu muslimu mwaka mbukhari terimu nga bukhari olusi tiyajiwandika mchitabo che olusi nga abali chei ni mwari mwa muntu kwa busa busa kubanti wa mazima na ajireka obanga tiyajifu nako mkama ngwade sanze chino chinzi jire kuchino oleko vidi tulithena olusi atene chikawo mutafa kuna alehi bukhari ni musimbaje gatako tebatula nga komu rumu emu bukhari na jeshi tabo chini musimu niwata nga kuzisu mwana kati nzikanyi zana awi nirange nzikanyi zana awi nida wabula just shajja buzi Allah ya kula ilimu ya jolaba msumisa nizo kujani wama uza kumasala ga sports betting na nyonyola na gati kari haram niwete miaka bibiri ni wajumula ni mamubuza na damu na nyonyula ngoli babe ya gase wa mu ningo nitalaba ngakoli na waga nti yafanyi vega takunsonga vweti tachitikiza nti batu ule Moroko wa mumu bisenge bi mumu luchiko ni wajiga taku uliaba ya yugida walala nebi kwa takana unu vya yugideno nebi kwa takana uli nebi kwa takana uli atenga abanyi Allah tabarak abamanyi Allah ya bawa basi ukuchogila nichi kwa takana ngono wapi ugedi nori na adamu nori nori ngate waise miaka nga chikumi chikumi ya chilala kati Bukhari hadithi dinti mutafa kunale Bukhari ni muslimu bajiga taku tibatu ula wamuku jiga taku wabula cha asisi nkana nebi kuataga nabu kuataga nye umishabu chono nebiramu ne chono nebiramu Imam Ahmad Abun Hanbal yomuku basumisa ba Bukhari ya ingri Bukhari ya jie Baghdad eminundi ya jigenda munana nga jokusuma kwa basumisa bayo ne Ahmad Abun Hanbal muna Baghdad bwelaba umuami ono Bukhari ya mulaba mwe vya mabinji ne migaseri umma na mune nyanyo echikubeza ngeye bali notajia Baghdad wano chechishijangu tuberefe na wano ulunu Bukhari azimu darasa ya Ahmad Abun Hanbal ya banabasaja bila banga batia bila banga mkubuze bibuzo bila banga mkulachi mkubuza ebibuzo kubanga Ahmad ya gino kuri umusajja abuze bibuzo ha nguri anti umusajja muzito uluwe vigamu vya kozesa uluwe hadithi wete newete gawa kusongeno we atine uluwe nilalaigawa chino nechino ugamba chikunsongei hanyanti anti umusajja we simu angu uluwele yawe yajange Baghdad nga musumisa we Ahmad amuganti lwachi tuveyi Khurasan lwachi tuveyi balibayi noja kubange Baghdad mubisere ebyo chechibuge chari chikwatide ilimu eno ilimu yali yamanya Iraq awo nga Makka ne Madina tewachali na twayogerako ensonga lwachi time yatuuka nga te ilimu erinya Iraq okusinga te eno kuluzi ngo ganti amazi manje eka ate kuluzi matono chibate chigenze wala kuruzi za mazima tini agaliyo ata agaliye kage manji kuruzi gabire yu matono atengi wakage kwe manji echo chava ku Ali ibn Abi Talibin radhiyallahu anhu wa arda okubanti ilimu taimu ya tuka nga Baghdad chifu mba mutoko Bukha unwashitibu Ali ibn Abi Talibin radhiyallahu anhu kurijimu yenga kwa sidwa umena jikule mbele baneba mufudeku Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu baneba fude bagenze neba mukwasa echi ntukwata kulembera umma bali Madina yolo akota stiri njibwati yalabira obwe tavuwa kuchusa ekitebe ekikulu ekyo obuyisiramu kive Madina nga wensonga nyingi muzo mwalimu okuba nti amiri toinza mule mesa kula haba kulembeze babibina birala na kwa basaji wajia one misala bapasi tabani ba yudaya wajia one misala bajia mchibuga chani nabini nagis tuwefe na kastuwa vila amiri sebo toja gamu za usimugira na yao siwa sinkana haba kulembeze haba kulembelebi waje vila yunobasi sinkana haba uwe insongezo kukanyako nalaba kulumu ukayuhura nga ingira wa ekitabanga huku inga ingira muziki ya chima yoji waduwe nsongezi ya mureta wano
amiri ayino kimanya kati ye ali naga nti abasajja b'okujja wano mu kibuga kya nabbi katufune ekitebe ekikulu ekyebyobufuzi wano wasigale wo ddiini nalonda kufa kibuga kya Iraq kati bwamala okukyusa edikota yatwala abasahaba bangi abafikihi abahadithi abaquran abaki egenda nabwe ministry zonna yazisitula nazitwala nazikuba eyo kati okkakkana nga irimu eri nyingi nnyo twifena ate wayita emyaka emeka nga Iraq ekubikako ekifa mu irimu kubanga abamanyi bonna Ali radiallahu anhu yabasitula nabatwala mu Iraq naga nti Makka Madina ebyo bifo bya ibada si politics njole kugira na amiri kufa eyo jibajyo okujanga n'emisalaba gyabwe ne janabba naam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda nga akulembera umenu mu biseera byalaba obwetaavu obwo ne fitina endala zaliwo nyingi ez'okuttiŋŋana ye nga alaba nti bwanakyusa nagende kufa abasiraamu okuttiŋŋana kuyinza okukendeera kubanga wali amusaayi mulala abantu bapya abali eyo n'akyusa edikota z'obuyisiraamu n'azitwala mu kibuga kufa ekisangibwa eri mu ggwanga erya Iraq kati Iraq ate negyegwa mu bintu neba nga ate eina irimu abamanyi bonna gye bali darasa nezibeere eyo ensufu Babilal ibn Rabah radiallahu anhu basumula durus naam kati abantu nibaganyirwa mu irimu eyo kakkananga Iraq tegambika kati Imam Ahmad ibn Hanbal kyeyali agamba nga Bukhari ono ekikuteekateeka nga ebalibali kyekikiro kitujja wano e Baghdad wano nobira wano kubanga irimu nki nyingi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah nga tugende nti yetuwanikira ekitabo kino nga yegenderezanga nnyo hadithi yonna eri mu kitabo kya Bukhari erikeera kammeka biri buli hadithi tiyafa ku supidi kyamutwalira emyaka 16 kyamutwalira emyaka 16 nga wandika ekitabo ekyo ekya sahihu Bukhari naye ngaemisana oluusi ataba mu dalasa kubanga alina dalasa ye era nga asharaha annyonnyola asomesa ekitabo kyekyo Bukhari kyeyawandika ye kennyini tulifena ekitabo kyennyini kyeyali awandiika ng'akisomesa abayizi ng'ate afissawo n'obudde obukiwandiika emyaka 16 oba ozaliddemu omwana aleeta omuzzukulu omwana naba tatuse kuleetera muzzukulu awo nakubaka akazzukulu gyonna yagiwayo kuwandika kitabo eki radiallahu rahimahullahu tabaraka wataala rahmatan wasia myaka 16 awandikako emisana obudde obwekiro tebalina nnyo mataala nga wandikirako ku mwezi singa gwalinga gw'amaanyi rawda kyekifo ekiri wakati w'ennyumba ya nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama nemimbari ye kyagamba nti kifo mu bifo byomujana mu hadithi ya abi hurayra radiallahu anhu nabi yatugamba nti fil ardi rawdatani mu nsi mulimu ebifo byomujana bibiri mu nsi mulimu ebifo byomujana bimeka ekikye Madina ekiri wakati w'omuzikiti gwa mimbari ya nabbi n'ennyumba ye ennyumba ya nabbi yalinga edisa liri woliraba wabwiri w'edirisa eryo nga wali bedroom ye wali ekitanda kye wabwiri w'edirisa wabiranga ekitanda kye ku kkono era nakati weyebase sallallahu alaihi wasallam bamuzika awo wennyini distance yinza okuba yenkana wano aweyebase mukama waffe sallallahu alaihi wasallam kubanga weyafiira ate nabbi wafiira waziikwa nam tebeetika mayiti ya nabbi tebajeetika bino byaffe banze eri antonde banzeeyo ekihihi mairo lukaaga abantu nebakoowa nebatumereganira mu luguudo muka nezabika emipiira tugenda lwasha mairo ekuzzayo mugisha nam nabbi yaleka atuwadde ekifaananyi kirungi nabbi wa allah yeteyetikiwa mayiti ye wafiira there and then wetuteeka ye kennyini bwe yagendanga okulwa n'entalo abaafiirangayo yabalekangayo bwetwali ebadiri 14 teyabazza madiina yabazigawa
nam Ubaida walusu haba kwa weta Ubaida yafune chisago nga tuli Badiri nga chamanyi kumutima na tafira utuwa tukoma u ukuwe Badiri kilo mitazinga muenda na kutuka nabiyalimu maasiri kumvo inga nene niweja msaja nga kumusulunga avuge dukanyu naga ya Rasulullah Ubaida akutuse naga muimiri musime seti kama itinze namulika mukubo era uwe Badiri waga anti Ubaida bamuteka wa teti kamichi mirambo sallallahu alaihi wasallama sika banuka banadin feti kamirambo utwagende Uhudi wafira yonsavu Uhudi le Madina walinga wano ne kajansi niti wali guyaza wano bonaye balika yika kajansi Uhudi ne Madina walinga wano ne kajansi wandige nti awali kumpi yandi badda beti kanabazza bazanga nsoro wai balo insoro ye yiyo yetumuleseyo insoro yabalo yiyo bazanga chichi insoro kuwagendede ngawajiwa mukazi una abana sosi kumya umayitiyo yetuleke yeleka tuwade chifara nye chitagambi kako kuya mayiti yiti yiti kangabafu ubayi dofune chisago itwali mu mubaraza Badiri Ali yakubo mubaraza ne Hamza ne Ubaida Hamza uwe na mmaliza mangu ne Ali na mmaliza mangu wa Ubaida ya mulema buli omuna afumita mune kumutima niwa musitonga biwa alataka niwa muteka mutendi utalu lugwa achasa niwa muetika na kutukira mukubo neti ya muzayo tulifena songe ya kwetegereza ilabi tuugide kunga tutandika wano nti nzikiza nyingi nyezi ni mumalala ago nebija mubakuza yuko vijia vya jajawi ili antonde mubakale kareko mumazambi waloba ine nzikirize yu mbuka sewe laku vijia vya mwe chivoko zio mkabuli zikende lako nganye chese zikendeza obe minimu Allah ya jisima niwe tukuteka wa haba ya jisima baba ya jigana nga tuwarungo tuwafaku minimu jojiro ngosa niwe tukuza kubijiri ya bajajabu ili migo jejo jejo tulifena ebi bifana nyibi intaruza na bibikulu ha ekifana nyachiri kiria te obusira mtutweti kabafu kubaza mno kubaza mwuri kubaza mno watemu muze na temu muze mumutwale kumu nyumba ye anamuna mzikata mwingide kumu nyumba ye hakuli muji tulifena uli afiru ukumpi neri imba atini mabalu muza yeka mba ino kutuka kumu nyumbaji asulimu haba muna ino jisulamu siku tutuka mbutuosi yene kaba tanda ni mutamuisa mamuli yangu guno umaini gate yenu nga muingira mu nyumba guna gumu sangu mrope mumuze yumu demu muise eri miliangu wenyini mamuli yangu kwekwe nyini mwashi muise bali mwagala kutusera shiri kitu ina muji jama neemu kama wafe sallallahu salama tuyali mtu wakwetikachi ekifana cha Ubaida chukachi kumalebira binzo bireka ne cha Ubaida yakutukira mukubo wanigenda ya konvo ingabo ya simu ya katugende na yetu namuteke Madina yaga muimirire musime yeye na ajisunaji pakinga wona ajiva kuna kawansi ile buli yatukanga ngonga ava kuyiye buli yatukanga ngonga ava kuyiye ngatanga kusima na kati aliyao kilomita azimwenda ngove Badiri natuka wu tubanyumiza binyumize yoga nti awo Ubaida mu bitundu bino wano wano bamuteeka wano yasigala yakutukira wano na byaga mutekewa tirashi ya muzayi wali Madina nti yeti kachi mayiti sallallahu alaihi wasallam tukaye nti rawu dazirimeka eliyao endala majalisu dhikr yawira darasa era wudhu endala webera majalisu dhikiri edda batusoka abalongo fuli bajitanga dalasa bajitanga majalisu dhikiri hela ku dhikiri ebifo watu wotula nyo kujukiza bigambo bya Mungu ekyo nacho kifo mu bifo bya muki tufube tusabanyo Allah tusabanyo Allah tulabikirenga nnyo mu rawu bwezo obuwangazi bwaffe katumalo kwazina tuya fe yola lero rawu ba ziri biri enywe vyo etava mu kifo eliye Madina
Bukhari muyatula nga wandika ekitabo kino murawudha omwo muyasalirangira kabiri nalyoka wandika hadith mu kitabo kye ekyekitiibwa. Rawudha eyokubiri ekifo ekirira ekyokubiri mu mbeera ebifo wajukizibwa ebigambo bya Mungu tabaraka wataala, lwotulawo manya otudde mu kifo mu bifo byomuki byomujjana. Kale tufube nnyo okulaba nga tulabikira nnyo mu bifo byomujjana nga tukyali balamu, obaolyawo Allah ayinza ogituwa nga tutusimbula mu buli obulala. Shuyukhahu baseka ba Bukhari, Bukhari yaine baseka bangi. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari byasomako nga yaina umami ayitibwa Sheikh Ali ibn Madini, bamwita ibn al-Madini, mutabani wa Madini. Linya Ali ibn Madini yomukwa baseka ba Bukhari, bano bonna bali basajja baamaanyi mu irimu ghaira annahum lam yaktubu, echenja ulo bote basasira kukuwandika. Ye Bukhari nasasira ku bintu bibiri, okusoma n'okuwandika. Okusasira kukusoma kirungi, ni ata kusingako yasasira kukusoma n'okuwandika, kubanga ye alikawo obufu bwali bavuddewo. Ali ibn Madini yali muzira omukugu mu irimu ya hadith mu Iraq, musajja mu Baghdad. Yomu kubasomesa basomesa Bukhari neti yawandika yate. Bugenda kubasomesa bitabo abaludde nyumba bitabo bamumanya Ali ibn Madini, atira nyo kulabikira bitabo bya irimu ya hadith. Yainamu al-khatibu al-Baghdadi, khatibu wa Baghdadi, naye yali musomesa we mu irimu ya hadith rahimahumullah. Ujia kugendo kwetegereza nga amanya gunaga singa tumaria tutuze Baghdad mu Iraq, kubanga yense cha sinzo vama abamanyi. Iraq ini jeno nga Iraq yense na kati cha sinzo vama abamanyi abamanyi munsi muno. Abagasa umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate ensi nkadde irinya Iraq ne Baghdad byadda Kufa Basra. Uluwa manja mapia katika Saudi Arabia ririnya pia. Ni uluwa manja makade. Saudi Arabia ririnya ya juzi wa miaka bibiri. Tibi unayona kuwela bibiri hao. Kutuika wili ya Kingdom of Saudi Arabia. Yari upia. Ni uluwa manja makade. Nga ni muhadithu ya gasa angayo. Nga Iraq. Baghdad. Gadda. Era juzi wano abana basajja bayudaayo bakuba ekibuga kye Baghdad, babategeeza nti okuddamu okuzimba ekibuga ekyo kinza otwala emyaka emirala nga lukumi, kubanga kyadda. Bajajja ne bajajja ne bajajjeeyo batandika ekibuga ekyo kizimba, kati gwe ekikubi okyonoonye kimala gazikawo ekibuga kikadde. Omu ku basomesa be bamuyita Khatibu al-Baghdadi, enzala yawa yamanyikwa nirinye lya Khatibu al-Baghdadi, naye yali muzibu nnyo mu irimu ya hadith. Yamusoma kwira mu Baghdad yom mulimu Muhammad bin Dinar. Muhammad bin Dinar abasomye bitabo bano babatero bagwako. Muhammad mutabani wa Dinari, naye yomu kubasomesa ba Bukhari biyasomako irimu, era naye musajja mu Iraq. Katika pasente jojo kutama ngeyu nzikira nyumu Iraka. Yasuma kwa ni kubalala wa Yamani. Ya bave Maka, bave Madina. Ni munamba ya basumisa baba anje nye basinga Iraka. Naam. Basumisa baba singa bavawa Mugwanga ili ya Iraka. Talamitha hu. Yaina baizi. Abaseka bitumenyeko beba tutumufu. Abatiru kujie nyumbi itabu. Aina balabanji. Abaginda murusamvu. Obagwo ina bameka simanyi, naye ina banje bagenda mmeka biyasomako, naye bano okulaya basinga okwatiikirira. Kati yaina n'abayizi abayizi abamusomako, nga mbayizi abamusomako mulimu Muslim bun Hajjaj bun Muslim. Muslimu awandika kitabo kino ate ekirala ekimuliraanye era ekibaita Sahihu Muslim. Oyo nno Muslimu munnairani ava musi ya Iran, ne ebisere bya Iran yete nako nekanga katika kati ya Iran yafa
kubanga kati enzikiriza eziri ate zakyononefu zakishia kubuusabuusa nabbi sallallahu alaihi wasallama kutebereza mu ali oyo yaliko enankani zenzikiriza kati zibalina Jibuliru wamuwa message ajitwalire Ali nolwokuba nti Muhammad yali mukwano gwe yali amanyiganye nagamba nti ayo naweta voice nagenda wa Muhammad tulifena mbu Jibuliru yalimu edda kuva nedda nedda bali bamukwano ne Muhammad oba basinkananga wanze nawe kati bagenda omuwa ebintu bino ekyebbeeyi akitwalire Ali nga kitiba kukwatagira nnyo bulungi naga kantwaliremu nfanfe wange nam era bw'otegendeza omushya akusiba enkalu akubuuza lwaki nabbi yali asenguka nga avaemaka okugenda e Madiina mu buliri yalekamu ani ansi eriki omanyi lwaki gwe yalekamu Ali binywera Umar yali alazeewa binywera mulamba talwana ne balwana ayinza okulwana akalo konna ne kadduka kuli ne kabaddukawo ne bagenda yali alazeewa olwonno nga akukotte Hamza saabalwanyi yali liddawo lwaki yalekamu Ali mbu yali agala Ali bamutemule alime mweriranyaliranya ayinza omujjako ekintu ki era mbu yamulimba limba jangu webike mu buliri nako wendaga tunalabagana ngakimanyi nti ewera batemu gye bali webana gye batemetemu nibagire bati nti ate tutememu Ali aveewo nabbi sallallahu alaihi wasallama ngaakola ebyo na bwetwagenda okulwana olutalo lwe Khandaq oba Ahzab lulina amannya abiri waliwo yambuza lwaki oga nti wetwagenda waliyo mwenga we mugula abazanyi b'omupiira ffe situbanyega waliwo gwe naguze ate bagolo namuguze miliyoni bweziri finga taina na kyakulya kanno naye yaguze omuzanyi wa waliwo yanga waliwo entunda abatunda mugeto emugaa kiki kibati nga basatu bananyala batunda bampeemu omuzanyi ogwo olira sebo wetwali e Khandaqa Ali ibn Abi Talib yalwana yekka yakola fight era nga babuuza lwaki abala tebalwana bali liddawa lwaki bali batekayo Ali bagala afe kale nno Irani kati nsi erimu etiqadati enzikiriza ezekishia zezamaamirayo naye okusooka ati yali bwetyo kubanga ono muzito musirimu tena tumutuuseeko ate avaawa Irani awo niye ate wadde bamuzaala Irani niye ate obukugu bwayirimu era Iraq yajja Iraq gye yasomera so si waabwe mu basomesa be mulimu musirimu mulimu Tirimidhi era naye amanyikiddwa mu irimu ya hadithi ya musomako ninasa nabo basomi bairimu ya hadithi barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wishejja tujja mutunulako mu sifatihi ebitendo bye nga y'omuntu olunaku lw'essaawa ze yazigabanyanga atya nam kubanga nabasajja balina system nga bwogigoberedde oyinza okufuna ebirungi bingi.